So, Suvi, you are asking where we come from. Now I will tell you. Our family comes from me and Mama. That's why they call us the Chagulanyis, because that's my family name. Now, our family comes from people who lived more than 1,000 years ago. Yenze Chagulanyi Sentamu, Neria Robert, Naruri Ange, Nairu Akubadio Simanchiri Tegeza, Manya Gensingo Kukirizamu, Liria Chagulanyi, Neria Sentamu. Lya Chagulanyi lyali lya jjajjange ebalinzi bulamu ate lya Sentamu lyali lya kitange omugenzi JW Sentamu. Ndi musajja muzirambogo, ndi musajja Muganda. Ffe ab'embogo nno tuva mu kimu ku bika bya Buganda 52. Naye era okunoonyereza ennyo ku buzaale bwange tuviira ddala mujajjaffe Kayiira bwe baali bambuulira bangamba nti jajjange omu Kayiira yaliko katikiro wa Ssekabaka Ndawula oba gwe bayita Ndahura Kabaka eyasembayo ow'Abacwezi. Enjagadde mubayiseemu Ule jajja muto. Yagadde mbatwale mbalageko n'abajajja abo bonna gye baazuukwa. Bamanyi nti baba mu bajajjange gwe nsinga gwe ntandikirako okumanya abalala mbawulira buwulizi naye gwe ntandikirako okumanya gwe nali ntuseeko ne ku malaalo ge ne ngalabako ye jjajjange ku Miryampisi. Ku Miryampisi ono yaliwo myaka gya dda, myaka nga 7 ku mirembe gya Ssekabaka Ssemakookiro. Akatundu kano we tuli bayitawo Buyira. Lwaki bayitawo Buyira? Ekigambo ekyo kyatandika ku mirembe gwenje gyaffe, kati ku mirembe gye, mirembe gya Ssekabaka. Ebumera ensonga yava ku ki? Jjajjaffe bamulagira gy'anoonya omutala, omutala kw'anaasenga abaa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 a
Kachoraba ono yali katiki ono yali mchalawe. These were great people. Ne generation yafe, this is the only land we have remaining to keep of a man like him. This is the land that we have, and if it was not the effort of our brothers and sisters ababera wano mwandibadde generation ya mene generation yali andibadde tesobola kyavinga tokajukira tubadde bananyini ba wano for 1000 years. So that is important for you to remember. Nabembezi yazala abana babiri, omu bamuyitanga Kayira Salongo, omulala bamuyitanga Kitya Munyoro. Mangwe Solomon Rush azala State Center mukana bulemo mboko duka bagonga mugembe kwa sababu kasoni wa mara akulira ama yango sasa pingu facilitate pingu ya sababu kasoni na wa mara na mkuru we yali kati kio wa sababu kasoni wa mara tupio kumanya ako katono ono ejaja Kitya Munyoro jangu okoleo ko kulusubi ono yazala State Center ono yali Chief of Defense Forces kumulembe gwa Sekabaka Ssuuna ekitegede kaka. He was a warrior. Because of the importance of these great people, we have a custom to cover them, Chita Obuika. This back cloth is our traditional cloth, so we cover the graves of the great men. Waliwo obutakwatagana bulungi manyi bati Ssekabaka abaasooka awo baali bakambwe nnyo Ssekabaka n'abuuzamu katikkiro w'enkwazi katikkiro
bati bati asobola kutiisa nti bakyajja bangi kiki ekibadde bwatyo amala byonna katikkiro we n'alambulula namugaaniinaaaba omukambwe nnyo oba obukambwe okulitiisa basajja bo abanga nti kakati ekibaka kuwaawo okusungukambu kakanyi n'amateeka ne byonna byonna ebinaagenda mu maaso gwe ojja okubeera nga kwobyanjula gwonootuusa mu nsonga zange eza buganda n'ebyetagisa okukola eri abantu baffe aba buganda awewasiiekakati gwe kamala byonna akwata obuyinza bwe bweyalina obungi abwabuzaamu abuyisa mu ddamula n'amukwasa ddamula n'abaka jjajjange kitya munyolo n'azaala omwana omwana oyo yebamutuuma Siteri Ssentamu ebyo byaliwo ku mulembe gwa Kabaka omulembe gwa Kabaka Muteesa nga gugwako omulembe gwa Ssekabaka Mwanga mpaka okutuukira ddala ku mulembe gwa Kabaka Chwa kuba egyo emirembe gyalinga mimpimpi oyo jjajjange Siteri Ssentamu naye yali mugabe era ye n'ebifaananyi bye nabirabako mbiina yabeeranga kannabulemu era yaziikibwa kannabulemu ono yaliwo mu 1800s jukira omwana ono yazaalibwa Siteri Ssentamu yazaala omwana gwe bayita Yozefu Walakira. We are in Bubule. This is where my grandfather was buried. He used to live here. He was the richest man here. We are told he was one time Inspector General of Police during Kabaka Mutesa's time. Immediately after independence, when Buganda had the Buganda police. He was a great man. This road used to be tarmac. All the way, his house used to be at that hill. You're gonna see the remains of the house. These are the remains of my grandfather's house. This house was bombed in 1980, I think. No. 1983 maybe, two, during the war. Yeah. Now you can imagine those days, almost 40 years ago, he was born around between 1910 and 1915. And he died in 1983. He was leading the Seven Rebels in Fiji District. He was among the founding members of the Democratic Party. He was a politician, he was a statesman, he was a soldier. Yeah. So Kationo, Mamuita Walakira, Meazara Tatawang. I remember Jokulita Vandam one day from Malagi. The Katimpa Confidence, Okumanya, oba oliawo nti obukulembeze tebutandikidde ku nze obuvunaanyizibwa tebutandikidde ku nze kimpa confidence okumanya nti siri wano mu nsobi era kyenkola sikikola mu nsobi oba oliawo kimpa ne confidence ate okiyigiriza abaana kumanya
Remember when we were walking here to take my mother. Remember when we were walking here to take my brother. Remember when we were walking here to take my father. Mola bajetu agenze wajaja wala kila. We went first. Now this is the wife. Marima mwita nachirija marita wala kila. Tuje wa mama muda chikedi. Mama, thank you for the dialogue. What are you, Mama? Yes, and you send your cool. Thank you, Mama. But you know, Mama, the Alianza is at the Nagumpuma. I met Mama Lavaco. Yazali was 1948, Nafa 1997. Kati unuitata, mazara, ila aliafana na wana. Iba nubambula bako. We are great great grandchildren of who, Solomon? Gambula ngomu ganda. Amanya gandi enze sekai. Salamon. Mbamuli jalu wachagula ni sentamu emagele. Ndi muzukulu wa JW sentamu ekanoni. Ayupuku. Era ndi muzukulu wa JWS Yosefu Walakira Sentamu Ebase Ebule era ndi muzukulu wa Sichere Sentamu Ekanabulemu Ebase Ekanabulemu Era ndi muzukulu wa Ekigambo gwanga oba tribe tekina kubeera kibi tulina okukyeyagaliramu bw'obanga oli mu Nyankole bw'obanga oli mu Kyoli obanga oli mulango obeera olina okubeera proud kubanga obeera muzukulu wa great Jipiri oba Labongo n'amawanga amalala mu context y'Abaganda tulina ekyobugagga nti njogera boogezi linnya lyange ne bwe mba onsanze Vietnam ne nkugamba nze Kyagulanyi first of all resounding African erinnya lyange lyokka lindokatinga wawendi wawe wonteka ntoteka Africa ate bw'ogamba wonteka Africa bwe ngeri gye siri ikemefuna oba gye siri okocha naye nga ndi Kyagulanyi erinnya lindokatinga Great Lakes ne limplacinga mu East Africa bwe limplacinga mu East Africa engeri gye siri Odongo oba gye siri onek dija ku placinga somewhere in central and southern Uganda ye Buganda kati erinnya lyange bwe limplacinga mu Buganda era automatically kubanga Kyagulanyi siri bu Kenya oba siri bwanika terijja kunteka mu ba mutima oba banchima lijja kundoketinga erinnya lyange lintwale paka kulemitiana paka emuguru ye wabera abembogo bwe ntuka mu bembogo erinnya lyennyini lisobola okundoketinga bwe ngamba Kyagulanyi sentamu kyegeza Kyagulanyi mutabani wa sentamu kati awo erinnya lindoketinga lintwala paka ewaffe kuchi limzije ekayi emuguru ne lintwala paka esenge erinnya lyange lyennyini linzije esenge ne lintwala paka mu rujja lwa kitange so the name alone is a GPS is a natural GPS for us as Africans. So, tuina ekyobugagga ngaba Africans. Tuina ekyobugagga ngaffe kyetuina okukuuma tetuina kukiruzinga kuba bwe tuluzinze ebintu bino byonna byonna over time. Amanya gange enze na magembe na lukuma. Ndi mwana wa Kyagulanyi Robert Magere. Muzukulu wa JWS Ebase Kanyoni. Ate okweyongera ndi muzukulu wa
Joseph Falakira Sentam Eva Eruvule Aha no kweyongera ndi muzukuru wa Steady Sentam Eva se na Kanabulemu Era ndi muzukuru wa Chitamnyoro Eva se Esenge Eya ndi muzukuru wa Owenjovu Nabembezi na wanyovu Nabembezi na wanyovu Was like Shadrach and Solomon. Okay? Kati mu family yaffe twogera abazaalira aba the direct line gye twavaamu naye kakati in a family is like me and Tata Julius we have children musigala muli ba Luganda ya naye kati abaana bagenda mu straight line ya bagenda mu line ya tata waabwe ne tata waabwe Shalom katubiremu mubala that was ku mubala gwamwe zaza tambaga senge anazi buraka Senge. Senge, senge. Kamba higi zene chino. Nti. Senge. Kakati, buje muna kumo kula. Muja kuwa muina ukogera echalo gamba. Mvamuruja lwa chakulanyi sentamu. Kumutala magere. That is like Konkuluganda. Kumutala is like the village. Kumutala magere. Atula, in fact, wagambu. Mancha alimulamu. Chagula nisenda matula kumitala mazini. You know? Okuveda neda, nga tewali wobi ya kusosolegana. Elaba kabaka wano, nga kabaka bamutwala nakulire nkole. Obana agenda nakulira mwacholi. Era tumanyinti kabalega, yali mukwano nnyo gwa mwanga. Ate bali ba kabaka, bakwano gwa kabaka north, kabaka wacholi. So, bali nga bakwatagana. Ne ku independence, chali kigenderere okwatagana ne ba makingana sure nti omwana bwave kabali agenda nasomere Komboni mu North, omwana bwave mbali ajana somere Buganda, bwawe Buganda nagenda nasomera ebugisu, chali kiri bwe kityo. Ne mu generation ya feno wetu wetukoze, kyasanyu titugenze maso n'okwagalana, zekati mukyala wange munyankole ate nkyenyumirizaamu nnyo. Mikwano jange abamu banubi abalala bateso bwetu bwetu wadde nga tu celebrating our unity in diversity ngaba African children era bwe kitwe kino kugenda maso unity in diversity we should celebrate each other because our differences means our uniqueness Gashom Kagaju and my grandfather who is your great grandfather is called Sebukwenjeri So, Tata Jonathan has a son called Katarabata. And Katarabata is the father of Sebukwenjeri. Sebukwenjeri is the father of your grandfather. But now you say, Muteruzi, if you want to call him Muteruzi. Nemharawa Muteruzi. Muntu Muteruzi. Muteruzi wa. Muteruzi wa Kagaju. Kagaju wa Sebukwenjeri. Sebukwenjeri wa Katarivata. Wa Muteruzi. Wa Muteruzi. Muteruzi wa Katarivata. Katarivata wa Nyakasimbi. Mama, say that again. Yeah, my message to our generation is that love yourself. Don't hate yourself because you are a Mugisu, because you are a Muganda, because you are a Musoga, because you... Don't hate yourself for that. Be proud. You are what you are. It is a very good thing. And don't you ever let anybody divide you along tribal lines. Embrace each other no matter what tribe they come from. Never let anybody rule you by dividing you. Because the more we come together is the more even the Lord
blesses us. We might be different tribes, different religions. Love what you are. Celebrate it. And use it to appreciate others. Just that you are special means everybody is special. Every tribe is as special as your tribe. Your tribe is as special as any other tribe. Celebrate it. Love it. Embrace it. Teach it to your friends. Teach them the good things about your tribe. Teach them the good manners about your tribe. I'm glad that where I come from, they teach us to come together. Tuli Buganda, we are bandos of people. So all those different bandos come together to form a beautiful country called Uganda, a country that we all call home. Alamula.